Yes, for additive view, Jimbani is a card. They can master your mutia, my mutia, and a cusava. Who's subscribing at when you get a card in Banama, Yangabagatam, Betamla, or Quetula, Iguanga, Uganda, but in the cavalry cut. Now, since I saw the Arabia, I was since the Bahrain, I was since the Guanga, Idia, Mani Bagaman, Timuliba, Cabin Bagamati, on YouTube, or Pastamo, or Jacob Nelsinga, Ebim Vegeta. Ali TV is Yuji. Up for the Sibanazo is the Stambatamla Muria, Amoria Gatambatambla is Sawas no Amori Agatambatambla is Sawas Mori Gatomudi. Tomudi Akwatiddwa is Saudi Arabia. Iranga Togera is Sawas no Musibe, Musaja Mukuru, Amaniki Duanga Tomudi. And those are Mutegera Tomudi, Yabada against Saudi Arabia Kubanga are performing. Nobody Banagana Basinga, Barrows and Tistanti. Nei sisitanti munangi, omusajja yakwatibwa. Nei bilimu ensonga z'enjaga. Bagamba nti alabika yabaddemu ko n'enjaga. Yaleese obuzibu. Omanyi abasajja ba Saudi si bangu ku kiro kikwatagana n'enjaga. Si bangu ku kintu ekikwatagana n'ebiragalalagala enjaga eyo. Tebakwatagana nabyo. Tebakwatagana nabyo. Bagita Fahad TV gisubscribe ate onyigende kale munange yakwatiddwa essaawa eno. Era nga yatwaliddwa ku poliisi emu mu kibuga kye bayita Jidda mu ggwanga erya Saudi Arabia. Ayina poliisi emu kwali tunamanya oba bagenda kumudipooti nga bamugyeyo bamukomyewo Uganda tetumanyi. Agenda kuvunaanibwa tetumanyi. Tulinze tulabe ebina bivuddeyo ku saidi zeeyo. Bagita Fahad TV UG subscribe ate onyigene kale mbagamba nti muli bakabi nnyo kubanga mugifollowinga abawalabu balina amateeka agaabwe ate mateeka makakali. Enjaga kitufu etambula esooka kubanga bagitambuza mu mawanga gaabwe naye nga bakuguddeko kabaka weddemu balinga abakyayina n'abakyane waabwe tebakwatagana kitibwa njaga. Jibaya bagitambuza bulungi ne bakola ki? Ne bagitambuza ne bagituusa jibabeera bakola ki? Bajagala. Naye nga tebannaba kugwamu. Bwe bakugwamu kabaka weddemu oba owedde. Era tomuddi musajja wattu. Katusabe basobole okola ki okumuddiramu naye basajja bazibu nnyo. Abasajja Abawalabu ku kikwatagana enjaga ate balina amateeka gaabwe eri ewaabwe. Kasaba kugwamu ng'obadde olimenyi kabaka weddemu akako. Batumize kabali mu ggwanga erya America, Saudi Arabia, Bahrain n'asinza mu ggwanga erya Oman. Ntima banyo okubanga mugifollowing. Tomudi yakwatiddwa poliisi eyi Saudi Arabia era nga munanga ali ku poliisi emu. Katuline tulabe ebina bivuddeyo ku saidizi eyo oba banaamutika ne bamuzza ku nnyonyi oba agenda kubanga avunaanibwa. Gimpeleka like video yenu. Atisenga ojifollowinga apode simba nazo eziba stamba tambula okwetola egwanga Uganda. Mauli egomba nago agabaga trendinga. Mba nago buli lunako. Mwenye songa mfollowinge, msubscribinge, ate mnigene kade. Nsonga za Tomudi yakwatiddwa polisi yegwanga ya Saudi Arabia. Nsonga za njaga. Katurabe. Ebina bivuddeyo ku saidi zeyo. Mbagamba nti stay on YouTube platform ate sikale nga hojyeko middeko. Information etambula eraga ensonga zavudde ku njaga. Ezakwasizza omuyimbi Tomudi. Eyayimba akayimba. Bakayita wantama. Akayimba kali awo bwekatyo. Musajja mukulu no yakola ki? Yakayimba era nga katrendinga nnyo akayimba ako. Musajja tusaba zino. Mukwati era nga li Saudi Arabia. Fahad TV UG, jimpeleka like, mwebera bulungi, mweraba.